I worked with him for over 10 years as the deputy speaker. In the book I've written that I want to thank him for the support and collaboration over the last 10 years, not only at the local level within the National Assembly, but he also represented us effectively at the ACP-EU in that period. And I've said that already, we miss him. Yeah. Ndi ku parliament ze okuwandika mu kitabo ekyokungubaga nga tukungubagira yali omumyuka wange mwami Jacob Oulanyah mpandiise nti mwebaziza ebbanga lye twakola ffena emyaka 10 nga mumyuka wange ne mwebaza mirimu gyatukolera wano mu Uganda emirimu gyatukolera mu party ya NRM mu Northern Uganda ne mwebaza nnyo eddoboozi lye yatuteekerangayo mu ACP-EU kubanga gye twali tuntu by'okutukiikirira ebbanga eryo lyonna ne mu International Conference ya Great Lakes nti byonna bimubaziza ne mbuga nti already sawa ya kakano tumisinga simanyi we nakyogera mu Luganda naye tumisinga kyenyinza okugamba kale okumujjukirako I think bukozi yanyubiranga nnyo emirimu gye yalinga mukozi he was studious. He liked doing research and he enjoyed his work. He really enjoyed his work and he was committed to it. Okay.